Webali eddala Ssembabule abaagalayo nabwe twengerayo kyaddaaki gavumenti ng'eyita mu kitongole kyayo ekivunaanyizibwa ku nguudo ekya Uganda National Roads Authority UNRA mu bufunze eyanukudde omulanga gw'abantu abakozesa enguudo bbiri okuli olw'ekyabakuza Mateete Kaliro n'oluva Embirizi Mateete Ssembabule. Oluguudo oluva ekyabakuza Mateete Kaliro oluwezaako kilomita 7 ate olw'Embirizi Mateete Ssembabule dwo luliko kilomita 36. Oluguudo lw'ekyabakuza Mateete Kaliro luwezako kilomita 7 ate olw'Embirizi Mateete Ssembabule luwezako kilomita 36. Mu kiseera kino ebitundu ebisinga ku nguudo zino n'okusingira ddala mu busenye bibadde tebikyayitikamu olw'amaze okubisalako nga kino kivudde ku nkuba efuda emensangi zino nga tesalako ng'abantu babadde bakalubirizibwa naddala mu kutambuza ebyamaguzi byabwe. Bagamba nti embeera eno efiiriza nnyo abasuubuzi ssaako n'abalimi ekintu ekyongedde okubasiba mu mbeera y'obwavu era twatuuseko akaseera nga omuntu akyasobola kuva Mbirizi n'ajja ku disitulikiti. Okusinziira ku batuuze enguudo zino zibadde zifuuse kattiro era nga bangi ku bannaabwe baziguzeemu obulamu ko n'okufuna ebisago eby'amaanyi ebiviiriddeko abawerako okusigaza obulemu obw'olubeerera. Bateekamu karavats ntono zibeera ntono nnyo kati amazzi gangwirwa okudda mu ki muluguudo kyovalaba nti luwomogoka ebinnya abantu abafiiriddeko nno lwakuba tubabala. Ekyo gavumenti ewaddeyo ensimbi akawumbi kamu n'ekitundu eri ekitongole kya UNRA okola enguudo zombi mu nkola eya first class madam ng'era omulimu guno guwereddwa kampuni ya Impulse Solutions Limited ng'era esuubirwa okugutandikako wiiki ejja. Enteekateeka eno eyanjuddwa abakungu mu kitongole kya UNRA nga bakulembeddwamu yinginiya Felix Obola mu nkiiko ezitudde mu kibinge ne Mateete nga zeetabiddwamu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Fred Kayira nje asabye kontrakta awereddwa ttenda y'okola enguudo zino musa zikusooka okubayamba okubateeramu obupande okona obugulumu ku nguudo zino kibasobozesa okukendeeza ku bubenje obuyinza okuva kuvugisa endiima n'okutaasa obulamu bw'abantu. Kati nze mbadde nsaba bwe muddayo eyo muyunula tulivaizingemu tufuneyo ku bupande mu trading centers tunoonye engeri gye tulidusinga mu sipiidi eno ey'abantu bafa basobola okufa olw'emisinde emingi. Naye simanyi lwaki ennaku zino abakola enguudo emyezi mukaaga kiba tikirina kuggwaawo ne tuddayo mu bulumi bwe tubaddemu. Ababaka ba Parliament okuli wa Bukomansimbi South Godfrey Kayemba Solo ne Goreti Namugo wa Mawogola basabye kontrakta okwekubiriza asobole okukola omulimu ogujja mu ssente ezimuwereddwa ne balabula nti kaatakikole baakumutwala mu mbuga z'amateeka. Kampani yo sigiinaamu kubuusabuusa. Bwanaawe tabikoze bulungi ekirungi ategeera bulungi ajja kuba ali awo nga tumukutte jjeeke paka luzira. Engineers kusooka togenda kufuuka wakuduumira kubanga fene tetusobola kuduumira. Tumanyi nti mwawadde contractor alina obusobozi okukola okusinziira ku mulimu gwe baamuwadde. Zikusooka aweereddwa omulimu guno akubiriza abatuuze okwewala okwenyigira mu bikolwa eby'okubba ebintu ebikozesebwa mu kukola enguudo era n'ategeeza nti omulimu guno mpaawo muntu yenna gwe bagenda kuliyirira. Kuba ino teriiko kusasula tujja kwagala okukyanulinga amazzi tukugambe nti munnaye katuyiseeko wano ki omuwaatwa ogambe musooke mukole ki munsasule. Fiona Nanyoma yakusakidde eggulire lino. Maulire gabutikidego kyalaba ku Bukedde TV 1 Aban TV kanywe mu kulondolwa amazzi ate nkomewo mu kitundu ky'okubiri tova. Poliisi bujja efuse n'eyali ssaabaminisita wa Pakistan ng'aleetebwa mu kkooti.